abasuubuzi b'enseenene waliwo emyezi nga gwomanyi nti November enseenene zirina okubuuka era ngenda kukola ssente. Mwe nammwe muyina sizoni? Kisinziira ku sizoni weziri. Ti sizoni enyigiriza abalala, Naffe kitegeeza ekola ki? Etunyigiriza. Abantu bwe baba baavu mu mbeera ya bulijjo bonna bonna, kitegeeza Naffe tuna staginga shows. Newankubadde nkwagala nnyo, naye sigenda kuwaayo bibatu byange nyingire. Oba sigenda kulaga kuyaayaana kwange eri muyimbi gwe mulanze ne munzikiriza n'enkola ki ne nnyingira. Kitegeeza bwe mba ne ssente nga nze fan, ngenda kuwagira omuyimbi wange akoze ki, azze. Bwe mba sirina era tagenda kukola ki, kufuna. Ya ebiseera bibaawo ng'abantu baavu, faani w'omwavu nnyo yaguza lujjo, kitegeeza nawe ogenda kusigala ng'oli mwavu. Kati ate abayimbi nga kati nganze kufunye ssente za muzindo wamu. Manyi kibi nnyo okuva mu kuyimba, ne bagamba David yakuba gundi n'akuba albamu neno n'akuba neno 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 neno. Mazima talina yadde akayumba egindi, talina yadde egundi egindi, talina yadde kakoze wano egindi. Kakirina okubeera mu mutwe n'ogamba kaakati zino nzifunye fine, ziri miliyoni bweziti ne bweziti, nzikolemu ekintu bwekiti. Nenzikolamu ekintu ekirala nembeera bwenti ng'omuntu wa bulijjo. Olwo ssente zino ez'omuzindo zijja ddi? Ssente ez'omuzindo zijja mu biseera bafanzi baffe lwe balina ssente obulungi. Tinentegeka sho bweziti nenzifuna. Waliwo okuba tuwanaaba nga bantu baavu, kuba kati ffe abalina groups, kitegeeza nti waliwo wenkola nga sirina kukola. Naye ng'omwana wange atali mu gurupu yange ye ssente zimubeezaawo, zisobola ovaayo. Nengenda ne mbeezaawo abaana bange be nnina mu gurupu yange, nengamba kino nkikoleze tuwe n'omanyize sigenda kufuna n'ate sigenda kufiiriza bonna bonna. Tugende abaana bafune ebbo ze balina okufuna. Zinenvaawo nga jasi nagenze ku lw'okuba nnumirirwa omuntu gwe nkozesa. Mu kitundu kyaffe ekyasooka watunyonnyolako n'ogamba nti gwe wali toyimbirangako mu kibiina kyonna. Era gurupu gye nasooka okuyimbiramu ye yange, The Hairs. The Hairs? Bakinyonnyola batya mu Luganda? Bawakayima. Bawakayima? Yeah. Lwaki bawakayima? Tuli bagezi nnyo. Wali mpuliddeko omwaka nga ngumisi nze nga sirinayo luyimba. Mukama yamuyamba nti dream ze ezimu ze nakuba yabairanga n'ekitabo kye mweyawandikanga ennyimba ze kuva buto, naye ng'ateekako ekigambo Hairs Production. Kati ngamba nkigereka buli kati ngamba kati naawe eri embeera z'ekyalo zaakulemeramu osiye mu Wabakayima, kawakayima okamanyi. Kati nga nze manjereka ekintu ekyo, naye kyanneewunyisa nga dream yagituukiriza naawe yakola gurupu nga bagira The Hairs. Kitegeeza ebirooto byafuba okulaba nga buli kyoto kyayina akigezaako kikola ki, okituukiriza. The Hairs mulimu baani? Mulimu Bire Katumba Kasodde, mbamu Mwami Mukaabya, mbamu David Lutalo n'abaana abalala, Anatorias, mulimu Kulaman, mulimu abaana bangi. Bwe msose ne mpita bali abakadonkamu ne ngamba ama origin njiraba. Kati olaba bw'ogenda nga weetegereza bandi sezi zonna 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 ezisinga ne Gagamele yennyini, kuba nali nkozeeko ne Bebe Cool, ng'abalina abo abaana. Ku lw'okuba abo abaana basanyusa stage, ng'ovudde ku lw'okuba oyimba style ki. Kuba tojja kugenda Masaka ojje ng'oyimba boloza baba n'abiwuliriza aweva mu maaki olaze standard n'omutindo n'okuyimba obulungi kw'olina woomerera. Tebajja bikkiriza kuva eri omwana ayimbye n'atukumawo abantu ne basanyuka. Kati abayimbi abo mu group babeeramu, oba gw'oyimba raga oba oyimba ki, as long as owning a group balina okubeerawo. Oyogedde ku kintu ky'okuba tuwa, ekyo kibeera kitya? Kitunnyonnyole bulungi, mukola mutya? Kubeera tuwa bategeka ne bagamba tuwa eno eri ababookinga, ne bagamba tubaagala tukutwaleko eno egindi n'egindi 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 ne mugenda. Nebayo olumugamba nti kakati tugenda tutegeka ffe ffennyini, kuba nina bamaneja ba group ne maneja wa David Lutalo, bamuyita Rene Derrick, maneja wa David Lutalo. Maneja wa group Lukwago, Mwami Lukwago ne Mutegerera beba managing group eyo. Kati bategeka nti tuwe eno tugenda jindi ne batimba, mugenda ne mukole ennaku ezo zijja kye bayita okutwala.
Lutalo. Abantu abasinga genda mutu wazezo. Wabeda ya bintu, bibata soa kweda bida. Waluwe ya tugama, antiboe bagi na ngeyo kuzanya katemba, lumu bagi na neba kuongola kasuli. Ngane sente zibaza, tebazina, ngaba, tebaze. Mkutambulo oko, mutu wazezo ze mkuba mbialo. Chicho gama, nchino, sija cheda bida, chali chitu seko. Nange, HIV, laba problemu, zingiri jesaso kila komu. Mu kuyimba kuli eri kwotegedde kuli eri ko twabadde tutwanyumya ako luli eri nti natandika munganine nyimba akiringeze nzija mu kifo zote zibula ya so lutu ko ne bibasala ninge biziba jja mu kifo kiti ya ditofunye nenga te wabumucha gende wala mufune kino katuchibulize dala gwe kye kiletera abantu okwekalakasa ku shows awane baka suko utebe, awane basa ama bala gaba ntu. Awa imbi ngatebaze. Mwimbi guwa ya gala angataze. Ya. Zira posta yange uliwe njitimba. Uligwe nanga akulachi. Abeerawo. Nye obuzi ubusi nga kuvawa kumuyimbi. Ntitaze oba ne manage. Oba na umutu waba ya tegese. Obuzi ubuvawa. Uva kusaidi ya bayimbi hoka. Bayimbi okusinga. Kuvawa bayimbi yaba owninga group. Nebi umayibaba vunanyizibwa. Okufunga obudde ku show zino nga launch. Kuba launch oli asolo kugula n'omuga nti ongula naye ebyuma bibyo na ki. Nti ye nakuteerawo ebyuma ebitakola ki? Ebitakola mutindo. Era ekyongenze nkiyige sikyayagala kutunda bintu shares obwezito. Ku lw'okubanga nkole ekyange nga ne mmanyi abantu bange nzi mbakoledde kyenjagala bakole ki bafune. Kyo omuntu alina group kitegeeza n'ebyuma ebyo yakola ki yabivunaanyizibwa. Ku bigaana okuyimba abantu ne bakukuba baba kubyenga gwenenzo bizo ya kubanga mba musimbula uli wadembo gama manager ne tuwa tetujikola mulongo sebyo makuloku baluli na biuliranga byagala kuononeka kitegezera obunanyizi wabo nga artist gwenga David Lutalo muntu chigo watunolira mukuyimba no gama ntyo no gwenne egomba fact ndo za lwensonga lwachi ba style zo nanzo na negomba nga bayimbi aba basatu okusinga mfakiti wana, negomba nganyo, Paulo Kafero. Lutalo jini ya yali mulimu wongo kufabutowe, yali kadongo kamu. Kupa yali mwagazi nyo wa Kafero nyo. Lejino chamu rumanga kumutima gwe, betuwa nyumyange nye mbozi. Nga agamba chino mye nyo, okufanga Kafero yotante gedeko. Nga tafuse mkwano gwange nafa. Kupa ya mwala kufa Kafero, ateke Lutalo nalio kafune. Lejino chamu rumanga nyo. Negomba nganyo Lucky Dube, negomba nganyo Fred Sebata, negomba nganyo ne Philip Bongole Lutaya. Buli omu ninanga kye namwagalako eky'enjawulo. Okugeza, omugenzi Prince Job Paul Kafero, wali omwegomba coach? Yaline engeri gy'aleetamu, yaline dobozi dungi, n'engeri gy'aleetamu grammar we mu Luganda ngasobola okuyimba ekigambo n'omala okirowoolezaako oba oliawo n'otulika n'oseka wekka ng'olwekitegedde naye ng'oluyimba luwulira kwosajjo anoga ge yayimba n'agamba tukukusiza omukyayo tukukusiza abasajja olubugo kusobola okubeerawo n'ogamba oba omukazi we yali mukomazi kati bw'otuuka ewooli n'otegera kye yayimbye ogamba yakoze bwati ne bwati ya ebintu bwe bitumbe nota wampukanga balala nondetera omusajja ndabeko n'okutegeera gy'olaganga omuntu it's alright ndi bakoya nange mmanyi kazungu akatono bwe nasobya ng'ompabula olukula luyonko wago ofangayo ennyo ndi bakoya ng'ofukamidde ku mavivi byosinga okusaba katonda magezi nabuguminkiriza nsisimulaba eri omuntu omutonzi yagituweesa ddembe bona okulembezanga amazima byonna byakukwanguyiranga kwegamba mu nnyimba zo zino zonna tulabamu abantu abo oba oyinza okutabalaba naye nga bainspiringa kinene nyonyonyonyo mu kuyimba kwange inspiration inagifuna nyonyo kwawo omuntu ayimba ekintu n'ogamba wow bane nange nenkolayo ekibuzaabuza waakiribwa ekituli nantenderezaako n'akola buya n'osobola okwo kuba bw'otafuna muntu ako oluusi
akupushing nga ensonga lwaki tukuza abaana nga tubagamba genda ku ssomero. Nti bw'otamuleka n'omuleka bulesi n'omugamba wajja kusoma akimanyi nti myaka gyatuuseemu akimanyi alina okusoma. Okera ku makyanga olumu teyagenze ku ssomero ng'olala teyakozebwa ati teyakozebwa ati naye ng'akimanyi naye aba yeetaaga omuntu amukola ki. Yeah. Mu industry eno mulimu ebintu bingi bye tuwulira okummaaka zindaalo ku stage ebintu bwe bityo gwe tubafunako experiences ezo. Olw'okuba nze olaba saayimbako mu group saayimbako wantu nti ngenze ku bbala bweti nnyimbe nga tebampise lwa nsonga nali neewala ebintu bwe bityo nzite nnyo okunswaza saagala kukola bintu n'ojja ne bakusindika ne bakola ki sibyagalira ddala kuva mu buto si lugezigezi nti ku lw'okuba abantu bampagidde n'enfuna erinnya no bwentyo bwe nnakula saagala bintu byansindikagano yadde nze lutalo saagala lutalo